Tuli ku Ugandan Lifestyle, mwebale nyo okubanga mtugoberera amanya nze Waswa Emmanuel. Muli mutya mwena abawayo time ya mwene mga kamtugoberere. Mbagala nyo, mbagala dara. Walo mkwano gwange okuve Saudi, Team Saudi. Mtugoberera nyo, muli nga wana nkaga musanvu oba kikumi. Mbanga ya muli banji nyo, Team Saudi. Nga mkulembedwa na Mugere Rose. Mwebale nyo okugoberera Ugandan Lifestyle, Team Saudi. Mwebale. Tukwani bifu organic kujesko plaza. Kakati, walue nsonga as we approaching okwanjula kwa Rema na Makula. Wetuokereda, evisele evi ungo mtu agendo kwanjula, obango agendo kwanjulwa. Abagole, baba tebacha agala, tebacha itingana makubo. Omugolo boi ino kubede waka mchifo chimu. Kali chuwalewe chino kuba, evisele angamuke ino kwanjula. Abagole bakweke bwanga nnyo nga bato kyamula banako wali emyaka giringa omanyi abaganda bayinanga emikolo abaana basinga babagabanga bakyali bato nga bakyali ko goti zaabwe kati omuwala nga akyali ko goti ye kyabyo kwanjula ebintu kamugana wange nga bakukuweka ngo kyali nembuzi nga kweri leka nakusensi atabuka kizira okusanga omuntu nga ina goti wetuogerera Rema na Makula agava esadzeyo ewaabwe gye basinzira ye n'omwami we mkulu Dr. Hamza Sebunya mungole to be onono Dr. Hamza ya mungole mnange mchala toto damu kufuru mabweru sagala kudamu kulava mu public place wantuo na don't even go anywhere chile kisa tacha sora kuyimba tacha sora kushopinga tacha sora kwa kuchakula ina kubeda munju ni mamu fumbirida ina kwezi sige deyo ebibyo nabene biganyi nebiterezebwa na abulidwa na avumibwa okuvumibwa mukumanyi ogenda wasenga baba kuvumaye wale mikolo jibako ajiba abaganda bajito okuvuma omugole byona nebikolebwa so that onakulo kwanjulwa lutukanga Rema listed and ready and fresh okulebika nti atwali hausimayi bwana afanana doctor agala omukyala mutwale ngalinga ekyokulya kiri kyennyini sadida yotogerera kati Rema nowhere to be found nowhere to be seen lwasonga boss amugambi saa kudamu kulaba wantu wonna oina kubera munju na mbifobia kusifu kitegeza tekyali kudamu kutale mu lokazi republic aina kubera private ye mjala Rema na Makula bwe gutebe kunoze kigendura kyabyo kukuma mugolono ate ndozo atuna gendo tukolo kunanga abantu bamwesunga ngembaga okwanjira akwesungibwa mu lokfit nga olumu yagala kulaba ku Rema aliatia ye kati afanana ati akopa kati yasembo kulabe kwako mu public ndozo lava mu kuchara ne adamu okulabika ko ku mukolo gwa kayemba nga agenze ku graduation na ndo za wiyo kaina ku esigadde abadeereza nga shoppinga na abatextes bo mukolo kati bamkwese era kati okudamu kola kulemba ngena kuzoma ezi 14 ku lwokuna enabingo yi awasigala talama bwe gutebe guli nze waso Emmanuel fena kuzoma ezi 14 tujja kubawo nabingo nga tugenze okulaba ensonga za Rema ne Makula nga atwala omuntu we.